Esibe biri kuchari, edobozi eliasigala lyoka okwogera kwezo ensonga eziruma muna Uganda. Siku zogera kubo ugezu wawe ntukua ganyi vilo wazo ne tufuna nebio evi okudibuamu. Chenandise solutions to the problems. Chechijisa esibe biri. Siku esibe biri kukane tukua na amagezi. Abantu bendita sinza aga kuwa na yaba genyi bendita benjauro. Endoza zineno, so bie vilo wazo ino yoga mkwita vilo wazo vya mtu sechi nomu sife nga Delta TV. Natenga samateka wekwanga wachila mikorunji mtibule mwa ina edembeli okwogera freedom of speech weli, nzenjimanyi weli. Kasto yoga ekintu echita menya teka ate chitajia kumulala dembeli. Atene cha nchinja kuchoge akati nti baji nyaba NRM, the leading party. Wakufene mtu gama nti yes, NRM elese dembe, elese dembe, nchanyu kenye dembe weli. Na ye edembe li umari gurawa. Mani, this is natural freedom. Everyone, abulio mtu. I know kuenjoyinga edembe katonda li ya tondao. So, echochi some politics into freedom, NRMS freedom, what and what. Yes, thank you, you've maintained the freedom, but you didn't bring freedom in Uganda. So, you've maintained peace and freedom. So, yoyo argumenti yangu, echochi chile tamu political perspective. Ntituwe sedembe, miaka satu mwe vili, abanaga muli, like muli nedembe. Very good, mwebali nyodi oli maintaininga, na esi mwabali letawaseo ni wanyabu. Katonda ya tuwe dembe li neno, buli mbili ya ino kuenjoyinga, omukulembeze w'eggwanga, sakono oli, amusa mbuyinza, yeye ndoza yangu. Ndino msumba mweze Solomon Male, muna sonyo, etinu cha iso sebi, ntumini nyebili mguanga, mbade ino bita mungu kwae. Kuspide ya MPTV wenyo okubulira kwa nchi manjiwa njaba ababira kumilimu notafuna kade kafuna wama uli wabachi ngori bize nyo nemu programu wenu mkwetele yivadeo kwa kuspide speed netula wa egwanga jiraga netuge na maso netuge kubaga nyako evilo wazo msuma mwezi Solomon Male chetuge utandikando za ye okuchara kwa Prime Minister wa India tuze tula abantu nyo wachara bakulembeza abenja ulo aba mawanga agenja ulo nga bajja mawanga nga ebisinga ddala ebintu ebikulu ebasinga okubanga basimba kesiya international trade then the international relations nti India ne Uganda okwatagana mungi nnyo investment trade n'ebintu ebyenjawulo olwaleero Prime Minister wa India ali mu ggwanga era nga asuubira okuddayo olunaku olw'enkya ndowoozo oba oluggulu lw'enkya after addressing the parliament visiti oba okukyala kwe bana Uganda bakusubira mu kyewanga gwe msumba marumu okusubira mu kitugitwena okugenda okusa Uganda maso ye obanedda abatulaba mukama yebazibwe nate ekibuzo kino kyangu naye ate kizibu olw'ensonga otunulira bilateral relations enkolagana wakati wa Uganda ne Buyindi enkolagana eno yali eweddewo kitufu nina igina angedawo oluvanyuma lwa regimes ezajja ziddako ni ate regime eno ya president wa Yoweri Kaguta Museveni nduza eyongedde nnyo okunyweza enkolagana ya Uganda ne Buyindi ekyenjawulo ekiriwo nti enkolagana eno fembi twandibadde tuganyulwa amawanga gombi naye buli ntunulira nnyo enkolagana zaffe n'amawanga amalala nze ndaba nnyo nti amawanga gali ga promoting nnyo ebyago atefe nitumaliriza ange byaffe bibera suffocated so India okuchala waneno mu perspective yolabanga ebisinge gena kubanga ye eri promoted nnyo actually Prime Minister okujja wano kitegeza wanalabye wakatale uyo Modi nga era bwalaba wakatale kitegeza jukira twina ba America ba competing for this market twina ba abangereza bakaluzinga twina ba Japan twina ba Israel twina ba Warabu tulina ba China abatu Warabu li contract ticket ate jukira batu wola ne baleta na abakozi nenga tetugenda kusasula sibya IMF sibya World Bank songa tena World Bank naye kola chechimu katula ba, that competition kati abakulembeze abamawanga agatusingako batambula ne bajja mu mawanga gano nane Uganda mujitwalide nenge kigendererwa si kuchala bukyaza si kunywa bunyika chai ne bali na makampuni manji iliye wabwe nga makampuni yago gano nyo butali gano nyawe gana atunde ebyama ebintu byago gano nyawe gana jja ebintu byegakozesa ate kubei esana bonga bafunamu
Soka prime minister wajidde wano jukira China wanize era manga manji gaka abakati ti China egenze twalachi akatale so prime minister okujja kitegeeza alabye bafirwa kangenko kangene kolechi ndukeyo nange ndabe bwe promoting ebintu byaffe ngaba yindi nze nsubira nti okuchala kwe Uganda ejja kufuna ne buyindi yegenda okusinga okufuna okusinga okufuna njagala mpozo kwe ekyokulabirako olaba wano insinga Netherlands Netherlands litwa wano ligamba nti litwa alomulimi asinze ebweru program eyo ndozo jiraba naye ate naba China nabo batandise ekintu kyekimu okutwala asinze ewabo so there is competition for kati kansoke kubulire kino ne buli munna Uganda yetaba mulimu yasinze ne bamutwala e Netherlands e Budachi agenda okudda wano nga representative wa Budachi abanga ambassador nga atunda bya maguzi bya Budachi bye bakole bya Budachi eyagenda ngo wenkoko aleta bya nkoko eyagenda ngo mulimi aleta bya bulimi eyagenda ngo wa pumps ayagala okufukirira alita kuno pampu za kufukimilira yego bafula agent so what can Uganda emulate out of that okubanga anti goga na mawanga gali very intelligent in fact was this is just a mere visit ya chali deko ogedde mwao ku strengthening nkola gana so kat fe Uganda tusola kwata garantia na mawanga gano ne tuya very intelligent ne tumanya business wetu no zikola abantu betutalina chichi tuina betuita ba technocrats technocrats be bantu ababera mu ministry ne ba planning ne ba planning ile gwanga ne ba planning ile sector wanonga bola national planning authority ne kati problem ya fenti ba technocrats be bafu obaba bisi oba sicho ekigambo cho bwe bafu yo insult ya manyi no I'm not insulting them I'm doing the right thing actually mba called the best service you inzo kwa abantu either be base obaba bisi like kugata tebamanyi chakola to present them I'm just presenting what they are ojukira president wa FM7 yagenda baya agenda Egypt na entering into agreement na ba Misri bwe yakoma we yabuza byatuka ne bamugamba we are still negotiating na ababuza negotiations zitwala bangachi chivula bamini yabakwatanga na abagoba abalala na abastema ke mitwe ndingola ntia diru ne munne mesa zechovula wano nchogera kati nti ndi muna ebanga limaze mu bwa maulire president Museveni simusalira musango ngabo chogere nti bano ababera wanene buli muntu gwento chaza wano na yangamba ekintu chechimu nange nchidamu nti president wegwanga simula bambuzi kubaya outsourcing na manyo tunaye kati bano abo aidha bali enjawulo kati ogenda okusanga nti bakolerera bali tuzeyo mu biseera bya Obote 2 Obote 2 manye kyaliwo akati twalina wano general manager wa Nile Breweries general manager wa Pepsi Cola general manager wa bachi be ba appointing nga ba managers ba government enterprises actually bafuka ba agents abama company ge Kenya wano ne batabuli kintu kyonna kyonna olaba company yomwenge yatuka okola factory ekisumu nenge kolide katali ka wano nenga alese echo ye manager yali wano mu breweries nga mfucho ku promoting a product ya fe ya wano abantu bali mengano bali mechi basobola kola mugundi bali mebali basobola kola omwenge ngomanyisha akola yeka staff ne njawulo nga wana abita factory yakola nguruso mulundi gumu nga tuina ne minister mulamba wa supplies bamwitango bana abiriga oba piriga katinga ya kuwa location nogenda ofune soda na kuwa location nogenda ofune sukari na kuwa location nogenda ofune omwenge obuli no omukolo gwokoze zisinyo omwenge but I'm stating facts as they are kati olwa lero president ne watambula damu zino sente za agenda agenze South Africa agenze wa asinkanye ba investors bwamalirizo okusisinkana ba investors na ba government look muje wa ferio kino kati abantu abandikoze follow up bagamba kino kitambula kiti kino kitambula kibwe kiti bada mukubali yako send botole ta kino leta kino kolere ko kino leta kino kolere ko kino ngati bababa abamu nga babira na disappointed eye problem ya Uganda problem ya Uganda is beba technocrats abantu abatekira tekire gwanga abamanyi kiteko kokolebwa nene batachikola ola selfish interest
Obu problem ya Uganda si president we kakuta Museveni. Ogugwa gukoze. Agenda mwanga agenja olo ye nabayita bajje ba promoting obaba beko chebateka kugwanga. Neva na ababera abali wanene ba technocrats boys se ba technocrats bebale mese gwango genda maso. Mpozi yobuzibu we butabagoba. Nabalika ne ba mesinga ne balya sente ne bakola ki nabatiti byanga abana obaba subira anti baina okweddamu osanga mu cabinet we batula bayinza okuba kuba bwo bintu bitamanya osoko esanga nga ainengeri yeja the second chance jabawa nti okoze nensobiki ka kankungere aba okugamba okiragya ddala anti publicly si yalemeddwa nti wabula abantu be bamulemesa omanyi problem eri bwete kasite ebintu byonna byabeera politicized naye nkuwa ekifo kubanga okkaanya nange mbyobufuzi kinzibu waliro okugamba nti vaawo ndeeta atakkaanya nange ate nga yajja okunkolera ekituufu owo ntegedde bulungi so kasite twapoliticize nga buli kimu kyonna ani ayiseemu awagira kibiina ki bw'aba tawagira tetumuteekawo bw'aba awagira tumuteekewo waawaavaawa kasite ebyo byajjamu. That is the problem we face. Could the image ekitali mu Buyindi ekitali mu Ghana amawanga nga Netherlands golaba nti actually njagala obategeeza nti tolaba nti aze buli mukulembezi wa ggwanga ajja a promoting a dumping y'ebintu byewaabu wano era ogenda okwesa ya Uganda is a dumping place. Uganda kasasiro efuse kasasiro amakolera agakolerwa buli alina agakoleddwa olakole na kasasiro amakolera agakoleddwa gati amakolero ga soda we gali pasta mali katika nkubulire amakolero aga soda government geta deo kwa mawanga agenda njagalo soko ntegere bulungi amakolero we gali ni ate tulina abaleta kuno substandard items ni za out competing amakolero ni wesanga nti libadde likola ate ligadde bate ekyakola wano bata nansangwawo yaliwonga sinazali kati wano erinawo just outlets the transistor selling outlets nenga bata yalina ekolero lyengatto wano mu industry area Kayondo Shoe Company yali wano nga munna Uganda akole engatto akyakola yaragawa company yafa teyali promoted kiche kyagitta dumping bale tengatto za 13 kuva China bali tengatuza 15 kuva China ajambala 13 2 2 2 2 3 bazi kuba nozikuba nolutambula omu bali etamu nebintu ebikadde buli kikadde kyo nacho yinzo okulowooza ako buli kintu ekiri substandard bobo yagala pass eriyo original eriyo ne duplicate echo bade tuchimanyi echo nti following kagadi ogenda okulaba nga really omuntu okukola ekintu ekiri ku standard wano nga ojja kimalira mu mitwalo ebiri naye nga balese wano kya siringi 15 onoobona okola era ogenda okwesanga nga ne bano amakampuni gano agajja wano agakola wano olowooza gayina anything kyegakola ennyo nti gajja wano raw materials galeeta bulesi raw materials kuva bweru ne gaziteeka wano ne gaprocessingira wano ate mukulembeze gwanga atugamba by Uganda build Uganda enkola enonze ndabanga eyagiteekawo ekola gogira batekola eyo slogan slogan eri nti bannange mugule ebya Uganda mu promoting Uganda but in practice ekolero eri lyenna mmanve erikola emifaliso raw materials ziri zijjawa ekolero eriri wali eringa embarara erikola engatto ne plastics raw materials zijjawo siri mukozi wayo singamba de wayo nanditegedde jezi ebintu babiretera mu container ne baleta wano ne ba processing ne bakola products ne batunda wano ku market kubanga raw materials bazijjako ezimu ziri exempted ne ku ne misoro atendera bazijjako emisoro mitono nnyo kandi mfo chokoleta wano ready product baleta ne ba parking ira wano ne bakuwa Ye kansoke nkubuze goloza soda gwe bakolera wano raw materials ziva wano pozi raw materials eva wano mazzi aye eri nacho tujimanyi ago mazzi gegali wano omanyo otanga ne shipping ane bagaleta wano age Uganda gali ati kakati zinjagalo njagala abantu bane muguko obwongo mulemo kudisibwa so is you are we njagalo kutegeza are we producing kakati
okimanyi nti nze ndi mulunzi wa nkoko, okimanyi nti tuli a lot of products ezive ebweru kati nga zisuffocating ze products ezaffe wano. We are producing enda mukekera bakola tiles sebo mukama wange bakola tochimanyi bakola zi tiles neza lakizo la mu nyumba mu bizimbe aha ya bakola tiles. We are producing sebo ebyo bitono ninja bero kuwa the bigger bintu picture bintu producing awa nene bintu bitirivu nyo so biku somera ne obude ne obu katika nkululile nze guo somera nange ndi conversant with what is taking place chengu gamba nti materials nyingi bakola wano ne bakole kalamu ne bakola bintu bingi nyo ne bitabo nenga materials ezikolwamu ebintu zibera shipped from abroad. Oh. Tetuzikolera wano. So nga nafe tuina materials zetuandibadi tu processing tuloke tujemu items zetueta gokoza na ye factory bajiteka o ndi ekola peni ni inga actually materials zikola peni bazijia bweru msumba ti factory ekola vitabo ni inga materials zikola vitabo ziva bweru chenja kato kutegeza sema janyo tuleme kuogea nga tetuwa solutions chichi government cheino kola uwego nga cheino kola okutereza evi ntunga binonti tuberenga oli achadde si asinga okufuna mu wabulanga fena tufuna mu chenkanyi government chiche inokola akati okujja konga nga technocrats bano bannaffe abali mu system abatekera tekere gwanga nga bakyuse endaba yabwe y'ebintu ne bavaamu n'omululu ogw'okwagala okufuna enjawulo ne batandika okulumira eggwanga lyabwe bali promoting batunde ebyabwe. Otherwise, tujia kuchaza, tujia kuchaza, ila tujia kumao. Ujukira, I think it was 1998, gundi weya jira wano. Clinton. Bill Clinton. Batu gama ndi Clinton ni wajia wano, Uganda igaga wandi. Mubiri musamfu, biri musamfu, biri munana, ni wajia wabira uchogam. Yari biri, biri musamfu. Biri musamfu, chogam. Nzijukira yari kagole chivumbi ndoza. Yayogira anga, ndi chogam. Are you ready for chogam? Are you ready for chogam? Kogamanga buli muntu bakuteka mu mudu nti chogam weje wano ebizu bya Uganda biwedde. Ne chogam weje ebizu bya Uganda byagwa. Tuza kamera. Pozi byetwala banga ebizu byagwa. Na kamera muje nchalaba. Pozi ebizu byetwala banga ebyagwa kwate yali vice president bamuteka mu kadukuru. Ndi yali eza chogam. Gilbert bali baseka bukeje. So abagenyi tujja continue ngo bachaza nga nabandi badde bakola emirimu tebakola kuba balinda bagenyi but at the end of the day bali abachala be bafunamu fe kubanga tuli naba technocrats abaluvu abatayagala kutumbula kyaffe abakolera ku ntoli za abazungu obaza abagwira abatunulira mfunira wa anampayo dola eroge nokulanga kickbacks ze bafuna. Ugendo kumaliza. Ngabasa avize. Chogam. Are you ready for chogam? Zenariyo ni wali ku people's space. Olunari mpresentinga on homosexuality. Kwa nabisi ya gana wiba haliba gana bito ngoreza wa. Nenkula presentation. Yazuku saburi mundu. Ya featuringa ku TV. Eminundi ya meme kasimanyi. National Broadcasting Broadcaster UBC. Ya jifeaturinga. Ne WBS TV ya zaaliwe. Delta ya lite nabao. Ilasinga ya liwe ili. Na hiyo andi jifeaturinze. Ne batu gama anti queen wajewa nebizu ya Uganda viwende bia guwao instead chetuwe yonge do kulapa buwe wavu buku dejembe no kutuka ku point eringa egamba anti ekonome ya Uganda ili kuchupa kankubuze chibuze chino musuwa mwengava nadini tulabi ebintu bio binji nyo orese cha chogamu bakulimeze banji vacha demo no ava amanyi ate bushi yajia ekintu kikife kitulemesa kuba kati ona achadde Rwanda East Africa kumpi achadde mawanga abiri ne bula Rwanda weri etu yo said na ganti etu yitako ekyamaza kiri nti yo yatuyitako endorsements zekola za njawulo ninga tujja kwekenenya nti olumu byekola na fetu bikola obuzubulire dawo hakati abanyarwanda bali nache bayitamu bayitamu ki 1991 obagwa 1990 up to 1994 bali no lutalo lwe Rwanda genocide nebajja bafiirwa abantu kumpi kakadde kalamba ensi yabatunulira butunulize okay, nebalekera soko mbulirize kamalokula gawano
ensi yabatunulira butunulizi bweti ngemirambo gikuru kutagiringa byennyanja jijja wano ne mukagera ne jijja ne Lake Victoria ne kasense londozo jukira jagobanga 1 million randis abafa chicho beba maliriza okufa ne bagamba nti kino tekisanidde kuddamu fena tuli banyarwandi gwanga lya fena tuli yetaga ne bafuna kibayita nda ya nakalama nti obense tulekeredde kati feka twekoliko Rwanda Paul Kagame natandika okukola okukyusa Rwanda ereme kuddamu kuba mu mbeera mwe yava eyo kutingana era enkyuka kyuka zerese zarese mpitirivu obungi nti tayagala bantu be baddemu kubeera desperate kuba omanyi disparate kyereeta despair buli muntu labeera desperate n'okulumirwa ensi ye kufa atunulira nfunira wa oyo aha kati Paul kuba jukira ya headinga olutalo olwanunula Rwanda ate najabeera nti tayagala kubba era teyesembereza munyazi bobe ekyo kyokola wakirwa kujyako omutwe yogerako ne wanumbira omukulembeze wa Uganda ngaafubye byonna byonna byoyogerako nti oli alwanye the service delivery bit ne wanumbira bawo kyekigambo parliament yainda ya impeachinga tuchira impeaching Jim Katugugu mtwe muwezi honorable akadde batekawo commission of inquiry yakulirwa Justice Ogola Justice Ogola yagamba honorable Jim Katugugu mtwe muwezi ti oroza toroza anti olino kutondere gwanga namuhuza ombuzanga where are you ngatulwana where are you gwambuza ebi wabitegera wabiraba oba wali muto ngatona yingira mainstream media kutegera bintu bino where are you uri okumbuze sente ntinalia se where are you authority ojijawa erwande byote biri yo bi where are you briefly ndaba ekyo kina sokubuzako the political maturity ndoza olinga antwale yonti twine kitwaula ekyandibaddenga maturity oba okukulira ddala tuve mu myaka naye the way we act era ndabanga jontwale nti kiringa kiraga nti Rwanda tusingira ddala action in terms of actions and political maturity bali nabye bagamba nti bino tebisaanidde kuddamu akati njagala ojjukire Rwanda olutalo olwasooka abahutu bagoba abatuusi olutalo olwaddako abatuusi bakutte mundu beerwanyeko batutte obuyinza baga now luli mwatukola muti this is what happened loss of life kati kulolo tukoze tuti this is what has happened tekisaanidde kuddamu kati wano entale ezibadde zirwanibwa zikosabamu olwali eruwero Luwero triangle lulina bebakosa naye kumpi tribe ngemu bebaganda kati adoro badde mu north lukoseza bacholi nabalala atolo 79 lwakosa balugwala nabanubbi ero balaba basirika Uganda kiche twino call okay. Kati waliwo areas ze zitabadde touched no lutalo zitabadde affected ni lutalo bagenda okutuko okuwamba obuyiza agabiri byaggwadda atete wabadde wo byakwesasuza sokati abantu abamune bakitekinga for granted ne batafayo kolerera gwanga lyaffe nga Uganda kyovolaba president yagezaako ku introducing a patriotism titutekeo problem isomo tusomese banna Uganda okulumirwa gwanga lyawe abaganda tebagala nsi yabo abasinga abasinga tebajagala beyagaliza bokka greed naye tebamanyi nti greed gweyinza okuzimba ekikomera naye nga muliraano waawo talina kikomera naye nga alina abaana abali wanting ne basalawo balinnye ekikomera tekijja kutaasa bajje n'emundu bagikujjako jeno Katumba Wamala tebaalumbe uwe ne babba n'enkoko ze n'ebintu bye teyalina bajasi teyalina security abantu abali desperate tusobola batangira kabifo kyokugamba nti eggwanga lyaffe tukoze tutya okuba nti temuddamu despair kuba kati nze bwe ntunuulira Uganda tukkirira tuti tugenda mu despair abaana bangi tebalina mirimu basumba bangi bali mu kubba
betting yalinga betting makanisa gafuse betting betting houses zinya gabantu musumbe kibuzo ne bano boyita ba investors abamu abalese betting houses iradabo they are simply ripping off people banadini mukozo ogwamu kusabire gwanga obo okulyo wa emyoyo bagange nje sala zikola singa sala zali zikola nga tekweta agako bikolwa Yesu teyandize yani sigadde muguru na saba era nibikola gwenga gwe musumba male walota de want to be it say lansa bya government ngenda sabire gwanga tusatwe gataga tusabire gwanga abakumpanya sente zo mu musaba bakola ki ekintu kyo government yali ekiganye ko kubole muno gosabira ababi balekerawo okubba bagambi lwaki mubba katika nkubulire kino mulimo ebintu ebimwe bizimu mulimo ebintu ebimwe bikoyo obwongo Bible yojisoma. Yesu bwe yayingira mu yekalu Mateyo sura ya 21. Yabasabira busabize. Kale mwaba wanyisa feza mu linya lya Yesu ngowo muzimu ogwokuwanyisa feza yakwata kiboko chawandikibwa chawandikibwa enyumba ya kirange eberanga nyumba ya kusinzibwamu. Wetutuuse. This is impunity. Omuntu akoye nkitu nabuuza ate banankola ki? Zikandi njauri yangi bana ankolachi kambaleti libikadde bana ankolachi kambaleti libitali ku international good bana ankolachi kantumbule kino bana ankolachi that is where we are impunity oli akole ekintu nga akimanyi tewali kye mujja kumukola eye problem ya wano Rwanda akole ekintu nga amanyi sawa yonna bamujimba Omulungi alaba Delta TV ebigambo byo msumba Moses Solomon Malendo zo biulira bulungi nnyo gwebuze choteka kugoba chokola ekyo kya lero kigatta oba nakulwalero nakulonna bulwokera no fuluma kigatta kinache kigatta kugwanga obate kiryawula bwawuzi simanyi tugenda kuba ojja ku ekibuzo ekyo okyedda mune ku mikutu gya Facebook Twitter ne Instagram YouTube kwetu tu streaming out live comments za mujja kuba zisoma masa oje bujja mu wetukoma kuva mu bulango ono tugenda kuba tutunulira ensonga ya Uganda Airlines yakomyewo oba yes ekomawo ba yamaze okubeera nga elevated era nga tugenda kuba tubirambulwa tulabe criticism za manyo ezize ziraga nti abantu banyi bakriticism babo bopozi nga Airbus A330 hyphen 800 neo abantu bagamba nti eyo yo Uganda yatomedde nenjagala tutunulire is it true okubanga airlines yakomyawo kirungi nnyo enasobola okusurvivinga ebyalo mu bbiri gumu the financial implications sakone politics yalimu omuyitirivu nnyo kiki ekikyuseewo ekigenda okubanga kijiyimiriza for a long period of time okubeera nga ekakkalabya emirimu gyayo nze Moses Wamala okyali mu programu wesu ebbiri katocholemu katono tukomewo tovaawo Delta TV tukole bino bye bisera byo mu maso ngabalimi tebakira likirira embera y'obudde ekyuka kyuka tabuki ngabasobola okumanya ebijja mu maso ena abasuubuzi bakolera ku Sure Deal nanti bagenda kumukutu okwefunira akatale kebeeka kasa akali Sure ono guy Ya kutula diru okugula zi container ezijjudde amaboksi aga buli kika nga yeetulidde awakaawe ayambadde boksazi z'ayagala. Ffe biseera eby'omu maaso tuva mu tulo ne tutondawo zi app eziwanulwa buli wamu ku mmampu. Tuli ku kipya wonna we tubeera tufuulawo ofiisi yaffe. Ffe ba boss abali mobile. Instagram kekatale kafe tusuubulira ku mutimbagano tetwetaaga bibangirizi jangu mu biseera byo maaso woteetaagisa kuyingira mu kibiina okubeera mu kibiina ng'osobola okubeererawo mu mmo yadde nga toli naye nga si nsonga kikyoli oba wa w'oli wabula nga waliwo ekibiina ekitukunga awamu nga bannayuganda Wegate mubisere byo maso ngolina internet eyesigika buli wamu. Eno ye Uganda mpya. Airtel, the smartphone network.
Kaswa Home Baking Flour yengano y'omuntu wa bulijjo engano ya Kaswa Home Baking Flour ekolebwa ebyuma ebisinga okw'ebyomutindo mu nsi yonna okukakasa nti ngano nnyonjo atenga ya mutindo Kaswa Home Baking Flour yekebejjebwa nekakasibwa nepimbwa mu paketi za kilogramu 2 n'endala ekolebwa Ntake Group of Companies esangibwa mu maduuka manene n'amatono okugikanda etwala amazzi mangi nevaamu ekiwera osobola okugikanda n'ebyuma oba engalo okanda chapati cakes amandazi cookies, birthday cakes, hot cakes, croissant, cream cakes, oba banana cakes. Eno yengano jetukoze saa. Kaswa Home Baking Flour. Reham in the spotlight. Since 2005, Reham, under its mother brand Harris International Limited, has been at the forefront of developing, modernizing, and standardizing its products by the use of modern state-of-the-art technology. Reham has an array of products such as